buli ayogere by'omukwano kwane ebyo tebaba bulungi bannange mwenna banjogera bya mukwano kwane bufumbo nga buganye oli yali ani waliwo gwe bakwata ne bamuwa n'ekitanda owa CBS yani tobuli oba bikyomuwala oyo Zofi, hey. Katika kubuze, mwenda mwenda wala inspiration message giver. Obufumbo nga buganyi. Obufumbo nga buganyi. Nga bubabode. Mwema si mbundeta hito. Obufumbo nga bubabode. Sebo. Katika kubuli lechino. Hey. Omusajja ye na. Hmm. Buli lwoli tandika okususuuta abaana b'amusajja muno obuusa analyabu abaana babeereyo eri naye yagala maama waabwe va ku baana b'omusajja kubanga otuleetera n'endowooza embi nti maama oyagadde nnyo abaana mwoyagala tetunnabazaala tumbatwale ku DNA Nsegede. Oyinza ofuna mwaka tewe abaana ba. Ne omukulu kimu bibiri. The children are minors wero. It is the final channel, be in the know, nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo, nga era tusinziira ku mawulire agabagatambula. President, emabega twasembayo ku meeting, twali wano nga twogera ku Mr. Henry, Prima ne Medimo. Era n'ogamba nti gwagudde mu bulu, etegeeza nti nno bwadda kuba, kati nno, ebyokuba tebyabaddewo. Ebiriwo kati ebitambula, bagamba bwadda goba. Mr. Henry, kigambibwa mbu yagobeddwa era yositedde ali mu masanyu mayitirivu kyo kigenda mu maaso atalina pulobulemu emu era nagigambako dda mae abavubuka bano balina okuwuliriza lekicyazi zaffe netuba tuwabya analysis leero ssebo oli kukuba tiiki zokka buli kyewayogerako kituukire ate nagamba tulalala kuyita nabbika yanja betoyinza kufuna mukazi gwe bakubira luyimba n'abaana ne babakubira enyi gwegenda kumukola ki ogenda kumukolera ki ennyo kumutumira ayayay ate kati oli mukozi wa leero Olera ono mutumirako nolanga nolusania. Wanulabayo, waliwo gye tuyita emipiira mu industry. Okitegedde? Waliwo gye tuyita emipiira mu ki? Mu industry. Mu industry. Gw'okwata n'okola booti n'opasingirako munno oba n'obudiimuula. Kiki ky'otegeeza ku mpiira? Gwe wuliriza bulungi. Kampulirize. Josi tende ya diimuula omupiira gwe. Negufuluma ekisa. Bano ba. Negufuluma ekisa. Negufuluma ekisa. Ozijukizo mpira kwa dimula nga yo kwala ngo kukuba wala ate matande ndo yinde dachikebe obo omuddemu mali muna abajukuba ne jibanga nyine ja sauli bisoka ne gudangera machi negwa machi negwa ne gudangera yo sitenda kukuba mu banga no mpira guva ne mu kisawo owale biyo nateka ku kifuba aje jeje omwana nga yesa zo yo ne yesa rade yesa Awunzi seyete ngaba muri muwane mipira nga natural jo mipira oyina kusamba ku dimulo bakugabida munno yesterday wabaya dimulo mupira musajja watabu kubaya dimulo mupira nga kuligwa bulaka gukomyewo gwa yero atika chenku gamba wabawe mipira gwo okulabira nga kuvude ne mu industry je kubaddemu nzikiririza mu kino olio kubera no muyimbi we na ayagala muyimbi Na yo laba kuvuda ne mu industry y'obuyimbi ne kunonya ba radio presenter mwana ya gukubakiki ne kuva mu kisawe ne gugwa mu category endala ne wano problem abavubuka je tulina uta tula kulowooza nnyo enlai ne bigambe by'omukwano era ya kulaga nti omukwano akutegeera nnyo ne twebuuza bifeiringa bitya abakozi ba radio bonna banjogera bya mukwano kwano kimanyi tebamaliriza bulungi era tebaba na mukwano buli ayogera by'omukwano kwano ebyo tebaba bulungi bannange mwenna banjogera bya mukwano kwano bufumbo nga buganye Oli yali ani waliwo gwe bakwata ne bamuwa n'ekitanda owa CBS yani
Tobi oba bicho muwalo. Zofi, katika kubuze, mwenda wala inspiration message giver. Obufumbo nga mwaganyi. Nga mwabonde. Mwaba si mwende taito. Obufumbo nga mwabonde. Nito yo mwabonde. Mwanga, boge romu kwano na akula ganti. Yeo, yobu akukuatako. Bulirunaku, bulirunaku wa mwetonya. Na nye mwaganda wangyeri ya manda jibaba goba. Mama nyebu. Kwa hii sebani, love inspiration. Ta love inspiration is a message giver. Mukuru wamu muza. Nabana abana babo. Na gambatia. In fact, all of this one is my wife. Eh. The children as mine as well. Muganda wange muleke kwesiba ku bantu olyo musanze mu lugendo lwe ali n'abaana baalina gyalaga n'omwetungako this is my children as toyina baana kasitazali yatandika ebintu bya co-parenting nebitegeera ewange teba bya co-parenting toyina baana bo sebo katika nkubuulire kino omusajja yenna buli lwoli tandika okususuuta abaana bamusajja kuno obusa analiabu abaana babeereyo eri naye yagala maama waabwe va ku baana b'omusajja kubanga otuleetera n'endowooza embi nti maama oyagadde nnyo abaana mwoyagala tetulina bazaala tumbatwale ku DNA Oyinza ofuna mwaka tewo abaana ba. Ne omukulu kimu bibiri. The children are minors wero. Tunonye abaana babeera batya ababo. Byonna babiwandika ku Google. Ne ntayipinge. Au children becomes mine. Ebintu bya bazungu bino byafuuka bya kisiru nnyo. Waliwo ebintu ebibunga mu butuufu birina okusigalayo mu traditional way. Naye ogamba mponye maama kati abaana nabo ba. N'abaana nabo. Amanja ge balina gago. Bakikaakyo. Omukulu n'abeera mu tulo buli lunaku. Amanyi yazaala n'abaana. Mukaze mukongo mulemu abaana. Naye kizibu oli omuvubuka w'emiwulo. Omuvubuka w'emiwulo ewe South Africa. Tatudde. Waliwo emipiira. Mposi kati bagutumbiza paka Dubai. Nga buli omu ajja kugusamba. Naawe. Ogambye buli omu. Buno bucha buziba. Bucha kuntuka ku kigere. Naawe ogusibe. Teke ku nnamulo. Okweyagaliza si kibi naye ogwo omupiira tojja kugusamba gulekere. Oli omwana yataddewo omuwuula. Olaba omuwuula gugobya love inspiration giver. Emipiira gyaffe mugirwisa. Gw'okutta omupiira. N'odda mu kwesala ne weesala. Eno gye tuli. Kasuka omupiira tokuwa. Teka ekigere kimugaba bubanyisa. Ne baboroboye bali. Kati kambuuze. Ngatuzao. I don't know how true that is. Over facts zili zita na yenga kikatambula. That will end in tears automatically. Over it ended in tears. Ati mkuboli na. Nebwe mpulitending amuti. Ya. Kwa wale wole tukugata X ne Y. Netukugamba X equals to 0. Y equals to 3. Over equation inegano. Over find X. Eyo ya ganye. Tuyo za kungamba. Bana babo. Bana bota sara. Kumbo wano mkazi bonda kuba. Gundo inache wanona. Inache obala. Kainache abana. Ya wade musajja mulungi. Nechi ya chile teda wafubuko kufumbirwa. Andi katipuroko. Kwa katipuogera kuono. Kuchivanga dala chitofu. Na ye tutunulile biga fakita. Gobe ina wanunogambo limu WhatsApp grupu za Bakazi Abakulu. Abakazi Abakulu. Neyo muindi. Sagamba. Wagamba. Edo walero kugambi. Mipira jono kuba munda. Ndiyo wafubo tuke Dubai. Wanda kuba. Olia jafutu walida bintu vya kutukutuku. Omukulu emyaka gy'omaze mu bulamu bwese ebintu bw'oba osengukira kutukutuku naye kasi tofumbirwa ofumbirwa lwaki tosengukira kusefu bonda Mwenye kumuze mwenye tukutuku ojimani. Tukutuku nene. Omundu afumbirwa
Asobukira ku safe border abasimu gabe bakwata buvidi. Ono yagende de kutukutuko ya fumbirwa mugagga. Mugagga abirako ne byakulekera. Ya munna. Amasati. Mucharona manyira. Wako mfamize. Sina konfaminga na ye. Nisa mwembita mulamu wei. Mwembita mulamu nezuki la akafara jesati joste de mweyali. Omukulu ya jambalamu. Omukulu ya sati ya jambalamu. Medimo na jambalamu ya Dubai. Kazi. Nengaba na ye. Mubamu mpira. Poze sati ya mjazi jira mkatoni. Na yoko na ogonange ya kuteka kukuchigire. Bunobu jambu tisiba. Ize mkumu. Ene simu ya yeto. Na akakula wanubafi. Dene indake iso mchala. Hey, ate mani mani. Ate kwa uye mchana, mtuguli njo kira kumupira. Bawa kutekele. Uyina kani ya kumu. Onumu utekele mbuna. Uye mchana wakile, ina yachi maiti mbamu na mpira. Waliwe wana jivansambi na murugendo. Noo yamba kumusiza kutabusiwa. Ndina mubi yange, nekuveri nange bansu ndewa nukuba atempo ifule nesimu taziri ya yengi na wana. Ogwori na musafi na kasi tegete. Ochi tegete. Na yemu no wacha mwaziwa. Ogwa mpira kunja kutuka kukuchigere chake. Saka la kutuke. Ayye, iluaji. Amo kama wange toleza samba mpiro. Waliwa mpiro kuhizo oko. Waliwa mpiro kuhizo kujienja la mbigere. Musambi duenyo. Siyo jogete na yeye. Wama tomo tomo kutema. Mchala bana basa ambango mpira. Mchala bana basa ambango mpira. Jino jatango. Jatango jino jetuagula anga satu bitamu. Nga waka kuleta mpia unu na hapa noli na hapo. Keno kukwe kutzema na kumone wengu. Kumone wapa unsinga kutu. Choka kukuli mwogo mwone. Mwekuwa anga kwe mpira kwa yogira kwa. Ya tepo ganti kuchi usiza nekala. Tepuwa mwronji kusama. Katiba nange, mwe mukozesa information yenu nga bwe mwagala. Fetuli ku mpira. Oda tuli kwase no? Ne mbali yu. Nga sinda bitegeera. Fetuli ku mpira. Aya twogera ku kata walika. Batao ne batondo walani ku biso mpira. You can use this information the way you want. Don't use it the way you want. We are talking about the FIFA World Cup. Tutuwala wakozi kata. Tutuwala wakozi kata. Naya mpira. Never na basambi mpira. What do you want to say? Oye ya ino nye ulichimu. Oye ya ino nye ulichimu. Toi za kuleta miwula. What do you want to go through miwula? No gamba kari. Wande tu samba nyo. Ukukoku sambi kukuwelede. Nero no. Alika kanyama neme di moro wacha jana kuro babao nse wana. Na kuma mchala wana. Kugambi echi? Nita kakanyama. Medi mbaku na mchala wana. Kwa ya kumye Dubai ndo. Na wana mchala wana. Wadu wa kuwela kanyama. Nika kwa ina ambisa sikula kwa kanyama. Niko stingi withdraw. Hii withdraw na niko stikula. Nisi ya gara msati yoyo. Kwa kumba. Kwa kumba techiku wa boronji. Wabu na chochi tufu. Nenga mumbela yona. Abafubu kaba to tufune abakazi. Abali miaka jafii. Jebuva ne jebulaga umusajja gwai nokubera okukuru mubulichi mucho na kumukazi experience mu bintu ebyomukwano chinyuma nnyo era mujja kuwangala nnyo wali wabana abaina experience ye katika nkubulira kino wala byegonde ndakankaka aka katika nkubulira kino kalo bene zoko kwa demu kale kotemu nakaka kabyo no bilabanga bamukakatika na yo na yo mwana oyo mwana nomutegwa mposa ako yeno oluyimba ako yeno oluyimba ndakanka na mbuko ya ina mutegwa mposa bono mbuko ya ina mposa omugo gwa mposa gwa so mposa aba Israeli okuba mu Misiri gwa ba kutaka bonde kuva mposa naye abavubuka era yakukuba kutaka tewala bachava niyo mwana ngai no mugogwa Musa mana bepi mira kati olabye experience ojichusiza waliwo abamunga bali talent nedda kati kangubulire kino kyetaganyira kinyuma nnyo muliyo life era kibeera veliyo era kikolobwangazi singa ofuna omusajja bachala
Oba mucha omwami ngofunya omuchala go singa buli kimu. Nofuna omuchala akusinga emyaka kikisoka. Akusinga sente. Nentalo z'omukwano. Naza kusinga. Katogenda kumukola ki? Nyongera ko dala akusinga okubala. Olwo buli kimu kyonna kyokola nti bagenda kubozesa n'obwomunda. Naye obato ina kyomwongerako. I don't know what to do. Mwalimu abantu wolina kutegeya ndio mukazi onaarabika ankozesa. Wewe galegera nyenyoko ekisiwe amazi tegatambulira koje gali gatatambulide. Gadda yo. Okitegede. Abama robanyize eri mulayibiza abwe. Nataka eno. Yaka katonye kubana abogeza atomirenga ko. Oshegera mulungi. Naye bwamalirizo kunabiwa kidda kogendo kumulira. Bwamalo okumutumira nsiyo nane mutende. Yali kube Nigeria. Oshegede. So mubyonna byonna tunuulira nnyo mukazi ono gwe ndiko taneetaasizaamu taze kwega mankuba musanze mu lugendo yaggama ati enkuba ewaawe kuba ogambye omusajja agenze n'ettukutuku mpozi nga gobadde okutambulera nina mbulera yange neetaaga omukwasi wa mbulerasimanyi musajja kimukeeza mu jjini. Ngane mukole sente na. Sente waliwo ojikola nayo neega. Nosalawo okukola ebiwuula. Nga weetaaga okukola ebiwuula kuba gyonna gisobola ga. Erabwe tunaaba tunoonya aba security. Nadimu nja kumukubira kasimu. Mulimu gugulo gwalabiseewo. Aba security okugenda ekkata. Ate munnange. Okukoma ttiimu za World Cup. Miliyoni meka omwezi? Security miliyoni. Baba wa bbiri. Naye kalina mmedimu oba omumanyi. Nja munoonyezaayo. Babiri n'obalako. Nadima inzo kufuna kule. Hii, walo ba kanyama babao musa bakuma abana. Abafuna obutano. Babu mubutano. Mwishitenge decho. Yenda kufuka kanyama kubanga. Wemba nkoze sa emitwaro asatu mujimu omwezi. Mfuna obu kade butano. Chitike za mfisa una ansambu. Ni hati mwilimu na hivinu nji. Mwa kanyama. Uwa mkulu uraba na hiyo yamba demosati. Hii. Yamba lilao msati. Yote liya jamba la nasigara cheki. Moho ya isawo. Chakulumia. Ha? Chakulumia. Ogo mpira? Guja kutuka. Mkama wange sija kukiriza kutuka mpira. Saka lo jimu njala. Guja kona koku mkogwa Musa. Anyway, this is the final channel. Be in the know. Tuwa dene president Calvin Kayanja. Nyongelo baju kizantu watu siwako mkonek properties Uganda Limited. Baka full value asset business Mugwanga Uganda. Biva organic. Boba gamanti no bajanja bisadagala lya butonde basangiwa Kampala Road basangiwa kwa Lubaga Road just opposite Hotel Sojavaro ekizimbe bakita Access Building namba yesimu ojiraba Jolly Crossland and baba sangiwa Chileka nga boba gamba gendo omulirewo gendo tekewe chivuru gendo olirewo bulamu just opposite Shell Labongo Art Gallery at Village basangiwa Machinde Salama Road boba gamba Art for Charity obayamba abana baliko obulemu ne obuzibye byenjawulo Labongo yo teka yo bengo mwagira mungeri ya art tugamba art for charity then Haji Chivumbi omusomi wedua totomera bintu byotategera nga Haji Chivumbi wali mukone ko kunamba yesimu abenga asobola okusabirako obwonoke embeera ezimu mungeri yemu obayindala ndowooza kyekyo president Calvin Kayanja ya Migrate Care Services tolina mirimu ki era kyekitambula ku kampani tutunulidde nnyo kata World Cup contract zino mwetuwagala okulaba nti abavubuka bonna bayambibwa batwala omukisa guno bagende ebweru bakole contract za myezi mukaaga gyokka bumu ebiri esatu ena etaano mukaaga ogenda okolanga kirina oba okolanga receptionist muganda wange ng'oyiiya akasende myezi mukaaga bugiggwako ng'okomawo wano baako kyotandika era the final channel be in the know we out.